Abooluganda Mukama waffe yeebazibwe. Mukama mulungi atuwadde olunaku olupya nate. Tumwebaza era tumuddiza ekitiibwa. Tumuyimusa tugamba nti teri amufaanana. Ye mukwano gwaffe yatwagala, tumwebaliza ddala. Twebaza Mukama olunaku lwa leero atuwadde obulamu. Bayibuli egamba nti ekisa kye kibeera kipya buli ku makya. Buli lunaku ekisa kye kibeera kipya. Era tumwebaza n'olunaku lwa leero kubanga nate ekisa kye nkakasiza ddala nti kiri kipya n'olunaku lwa leero. Neebaza Mukama olw'obulamu bwo. Era neebaza Mukama olw'obulamu bwaffe ffenna. Mwebale kuwulirizanga, mwebale kuteekamu bundles, mwebale kuteekamu wifi okuba nti muwuliriza era ne tugabanira wamu ekigambo kya Katonda. Mukama abampeera omukisa era abanjagalire. Yongera okunoonya Katonda obutakoowa. Kubanga Bayibuli egamba etya mu Isaaya? Egamba nti abajjukiza ba Mukama temukoowa so temuwummula paka mu Katonda lwali bafuula ettendo oba paka Mukama lwali tufuula ettendo. Kati mukwano gwange ampuliriza ndaba. Okunoonya Mukama, tokoowa kuwuliriza kigambo kya Katonda, tokoowa kusaba, tokoowa kugumiikiriza kubanga buli lw'okola ebintu ebyo byonna n'oyawula eby'omuwendo mu bitagasa, n'osaba essaala eya buli lunaku, n'obeera ng'ogumiikiriza, n'obeera ng'olindirira Mukama, n'obeera nga ebyo byonna byongera okuba nti osindiikiriza Sitaani n'okumulwanyisa n'okumumegga wansi kubanga ye waakumegebwa mu buli mbeera yonna. Ate ekirungi nti Mukama yatuwa amaanyi n'obuyinza. Yagamba abayigirizwa nti laba mbawadde amaanyi n'obuyinza okulinnyanga ku misota, ku njaba ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'ekizikiza. Era yatugamba tebitukolenga bubi n'akatono. Kaakati basebo ne bannyabo, already tuli bawanguzi n'okukirawo. Kati kyonna ekibadde kyekiiseewo kibadde kitiisatiisa butiisatiisa bunaku mbagamba ti Sitaani atiisatiisawo. Bw'omukaayuukira n'omugamba vva wano genda mu linnya lya Yesu, Sitaani adduka n'agenda kubanga atya. Ojja otunuulira omusota. Omusota tegusobola kubeera mu bantu. Omusota buli kaseera gubeera gwekweka, gubeera gwekukuma kubanga omusota ye Sitaani yennyini. Kale tukaayukire Sitaani tumugobe naye ajja tuddukanga. Mukama abampeera omukisa. Kale mbadde nkusaba otaagige mukwano gwo omujjukize nti essaawa yaffe ey'ekigambo kya Katonda etuuse. Mukwano gwaffe mugambe, muyite, musindikire ka link, mujjukize musindikire byonna. Mugambe nti obudde bwaffe butuuse obw'ekigambo kya Katonda, obw'okugabana ekigambo kya Katonda butuuse. Mukama akumpeera omukisa. Kale leka twebaze. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, Mukama tukusinza, tukugulumiza, tukuwa ekitiibwa. Mukama tukwebaza nate n'olunaku lwa leero. Tukwebaza olw'obukuumi, tukwebaza olw'obugabirizi, tukwebaza Taata olw'ekisa kye ekingi. Weebale Mukama gwatukuuma, weebale Taata gwatulabirira, atuliisa era tunywesa. Tukwebaza Mukama Kitange n'olw'Essande ennungi gye watuwadde, ate tukwebaza n'olwa wiiki eno empya gy'otuwadde, Kabaka w'abakabaka, Mukama Kitange Taata. Tukwebaliza ddala Katonda waffe Mukama, era tuzze mu maaso go Mukama Kitange Taata nga tusaba Katonda waffe oyongere okukola ebyekisa. Yongera Katonda waffe Mukama okukola ebyekisa mu bulamu bwaffe Mukama. Ndogabana ekigambo kyo Mukama, emmere yaffe ey'omwoyo. Tusaba Katonda waffe Mukama tulye tukute. Mukama Kitange etujje ku ddaala erimu etutuuse ku ddaala eddala. Katonda waffe Kabaka w'abakabaka tusaba okole. Kola mu bulamu bwaffe Mukama. Kola ebyekisa Kabaka w'abakabaka. Weegulumize era weetwalire ekitiibwa Katonda waffe Mukama Kitange Taata. Buli kinoomu Katonda waffe Mukama tufuule ettaka eggimu Mukama. Ekigambo kino mwe kinaagwa ne kimera ne kizaala obujulizi n'ebibala. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye.
amiina. Mukama mulungi, Mukama akumpeera omukisa. Weebale mukwano gwange gwateze ampuliriza, Mukama akumpeera omukisa. Tuzze tugabana okuva ku Sande eri ey'omunda, tuzze tugabana engeri ki gye tusobola okuziyizaamu omulabe Sitaani. Ne kaakati tukyagabana engeri gye tusobola okuziyizaamu omulabe waffe Sitaani, kubanga ye bwakuziyizibwa ate waakwokya. Ffe tetulina kugendera mu bigere bye, kubanga tulina omulokozi, era tulina omulokozi waffe eyakka ku nsi kuno n'afa ku lwaffe. Yabonyaabonyezebwa, buli kimu n'akiyitamu, buli kubonaabona kwonna n'akuyitamu, n'afa. Olaba yabonaabona n'okufa, naye nga kyayagala, ayagala kutaasa ggwe, ayagala kutaasa nze. Kaakati olunaku lwaleero tugenda kweyongera okuyiga, kubanga kati ennaku zino zonna tuli mu kuyiga ngeri ki gye tusobola okuziyiza omulabe Sitaani, okulwanagana n'omulabe Sitaani. Ebyawandiikibwa byogera mu Yakobo essula ya 4 olunyiriri olw'omusanvu. Tukyali mu Yakobo essula ya 4 olunyiriri olw'omusanvu, mwe tuyiga engeri gye tusobola okuziyizaamu omulabe waffe Sitaani, engeri gye tusobola okuziyizaamu n'okumuwangula, kubanga Sitaani tetulina kumwesembereza. Bayibuli egamba bweti mu Yakobo oba James, Yakobo essula ya 4 olunyiriri olw'omusanvu. Tusobola n'okugattako n'olw'omunaana, kubanga ebiseera ebisinga tutera okugattako olw'omusanvu n'olw'omunaana. Tugenda tugabana ne tugamba nti Bayibuli egamba nti kale mujemulukukirenga Katonda naye mulwanenga ne Sitaani. Bayibuli wegamba nti tujemulukukirenga Katonda, ate era yemwera egamba mu Romans negamba nti ffenna twayonoona ne tuva mu kisa kye. Kati kitegeeza tewaliwo malayika, tewaliwo atuukiridde, naye ekituufu kiri nti tusobola okutuukirira olw'ekisa kya Katonda, kubanga Yesu yagamba nti sajja mu nsi kusalira musango, sajja kusalira nsi musango, wabula ensi erokokere ku nze, erokokere ku Yesu. Ekyamuleeta kunoonya na kulokola ekyo ekyabula, kubanga bassebo ne bannyabo ekituufu kiri nti twali twabula. Amasanyu g'ensi eno gaali gaatubuza. Byonna bye tulaba ffe bye tuliyita ebirungi byali byatubuza, naye ng'ate byeffe bye twali tulaba ng'ebirungi mu maaso ga Katonda byonna butaliimu. Kati Yakobo agamba nti kale mujemulukukirenga Katonda naye mulwanenga ne Sitaani, naye anaabaddukanga. Nagamba musembererenga Katonda, owulira, tusembererenga Katonda naye anaatusembereranga. Munaabenga mu ngalo abalina, owulira, era mutukuzenga emitima gyammwe mmwe abalina emmeeme ebbiri. Tutukuzenga emitima gyaffe ffe abalina emmeeme ebbiri. Bagamba luli nti sabbuuni, ne bwe tubanga tusobola okugamba nti no tunaaba ne sabbuuni n'amazzi, ekyo tusobola okukikola nga tunaaba engalo zino, naye tetusobola kunaaba sabbuuni n'amazzi nga tunaaba mitima. Emitima baginaaza na musaayi gwa Yesu. Emitima okugulongoosa bagunaaza na kwenenya n'okujemulukukira Katonda, n'okwejja mu bubi bwonna, n'okuva mu bubi bwonna, n'okuva mu bikolwa by'omulabe Sitaani, n'okusalawo okwatula nti nze ndokose, kati si kyafugibwa mulabe Sitaani. Awo tujja kuba tunaaziza emitima gyaffe, era tujja kuba twerongoosezza okubanga tusobola okusembera mu maaso ga Katonda, okubanga tusobola okusemberera Katonda, okubanga tusobola okulwanyisa omulabe waffe Sitaani naye asobole okubanga atudduka. Kubanga nabagamba nti Sitaani munafu nnyo, munafu. Lwakuba nti no yeefuula ki munafu, kubanga ekiraga nti munafu, olaba ekintu kyonna ekiri fake tekisobola kuwangaala. Ojja ogula ekintu ekiri fake
ogule n'ekiri original byombi obitunuulire. First of all biba tebifaanagana. Ekiri fake kibeera fake, ne original ebeera original. Kati ate bw'ogattako okuba nti okuwangaala kwabyo original awangaala nnyo ate ekiri fake kifa mangu. Kati Stan fake yensonga lwaki olunaku olumu agenda mu Geyeena n'abagoloberezi be bonna n'emizimu gyonna gye yagwa nagyo okuva mu ggulu, kubanga afekinga. Stan fake. Kyova olabanga Bible egamba mu Corinthians nti alinganga malayika ow'omusana, alinganga malayika ow'omusana. Stan si malayika. Stan manyi ga kizikiza. Alinganga afekinga embeera ye, afekinga. Stan yefekinga, afekinga embeera ye ng'anoonya. Ate wali mu Peter, 1 Peter chapter 5 verse 8. 1 Peter chapter 5 verse 8 yagamba nti omulabe waffe Sitaani alinganga empologoma ng'atambula awuluguma, alinganga si mpologoma. Kati gambide nti alina maanyi. Sitaani si mpologoma. Enkya n'eggulo nsiba mbagamba buli lunaku nti empologoma eri emu ye empologoma ya Yuda eyafa, eyawangula amagombe n'azuukira mu bafu. Bayibuli egamba nti lwe yazuukira, bwe yakka emagombe, abafu abaali baziikibwa baavaayo bazuukira. Yajjayo ebisumuluzo by'okufa n'abijjayo, n'atufuula balamu. Kati empologoma ya Yuda eri emu eyawangula amagombe n'okufa. Kati Sitaani aleme kutwekulumbalizaako ng'abatamumanyi, ng'abatamanyi nkwezi. Era Bible bwete bwegamba nti Sitaani aleme kubeekulumbalizaako ng'abatamanyi nkweze. Ekituufu kiri nti tumanye enkweze nti Sitaani afeekinga. Tumanye enkweze nti Sitaani alinganga malayika ow'omusana. Kyakola akozesa tricks bbiri. Tricks za Sitaani ziri bbiri. Either ajjanga alinganga malayika ow'omusana nga ayagala kulimbalimba akulaga obulungi bwe, yeefuula nti mulungi. Naye basebo ne bannyabo, wali olabyeko omusota nga mulungi? Osobola okusula mu nnyumba ng'erimu omusota? Osobola okutambula mu mmotoka n'ogamba nti nno kantambule nti gudde wali gwovuge ng'oli mu driver's seat, gwogudde wali mu co-driver's seat, mutuule mutambule. Sitaani musota, Sitaani busagwa. Era teweesemberezanga Sitaani, teweesemberezanga bikolwa bya mulabe Sitaani, kubanga byonna bifu. Ate olw'okuba nti bifu, olw'okuba nti biri fake, olunaku lumu ku nkomerero agenda kubisasulira byonna. Era y'ensonga lwaki kati ali ku speed eya waggulu, ng'akema ng'akola emirimu gye, kubanga kyayagala kiri kimu. Anoonya baanaasuula, anoonya ekibinja ky'anaagenda nakyo mu Geyeena. Naye kakati naffe twamutegedde. Naffe twamutegedde. Bayibuli egambye wano mu Yakobo essula ya 4:7 nti tujeemulukukirenga Katonda. Kati bassebo ne bannyabo, obujeemu bwe tubuveemu. Twakola emputu emala, tukoze emputu emale, kati tujeemulukukirenga Katonda. Tulwanaganenga ne Sitaani, tulwanaganenga n'omulabe waffe Sitaani, naye anaatuddukanga. Tuleme genda mu Geyeena naye, kubanga Geyeena baagikolera Sitaani. Geyeena tebaagikolera mwana wa muntu, tebaagikolera gwe, tebaagikolera nsi. Geyeena baagikolera Sitaani gy'agenda okubeera, kubanga okuva ku n'emizimu gye. Geyeena baagikolera Sitaani n'emizimu gye gy'agenda okubeera, kubanga okuva ku ntandikwa yakola emputtu. Era omwana wa Katonda ffe kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa by'omulabe Sitaani wano ku nsi, kubanga Katonda atwagala nnyo. Basibo ne bannyabo, Katonda waffe atwagala nnyo. Era ensonga lwaki yawaayo omwana we okufa atufiirire ffe abalina ebibi. Bagambe tewaliwo malayika, twali tujjudde empitambi, twali tujjuddeko. Bayibuli kyeva egamba nti munaabenga. Owulira wano Bayibuli kyevudde egamba nti munaabenga mu ngalo abalina ebibi.
Bible kyevegamba nti tunaabenga mu ngalo ffe abalina ebibi. Ekituufu kiri nti emikono gyaffe gino gikola ebibi, omutima gwaffe girowooza ebibi. Agambye nti mutukuze emitima gyammwe alina emmeeme ebbiri. Emitima gyaffe mikyamu, girowooza bubi. Girowooza bubi emitima gyaffe, girowooza buli kaseera okukola obubi, girowooza buli kaseera okutta, girowooza buli kaseera kubanga sitaani yagikoleramu. Tuginaaze n'omusaayi gwa Yesu, twetukuze n'omusaayi gwa Yesu, tunaabe mu ngalo n'omusaayi gwa Yesu, twenaaze twetukuze, tunaaze akamwa kaffe, tunaaze endowooza zaffe. Ate ekituufu kiri nti akamwa tekalina buzibu. Bayibuli egamba nti ekyonoona omuntu si kye kiyingira. Ekyonoona omuntu, era bw'obanga olina bansonyiwe ku kino, naye bw'obanga obadde olina kyotolya, simanyi, it's okay ku ddembe lyo okubanga olina kyotolya, naye ekyonoona omuntu si kyekyo kyolya. Ekyonoona omuntu, Yesu yagamba abayigirizwa be nti mwe temumanyi nti ekyonoona omuntu si kye kiyingira wano, kubanga ekino kyonna ekiyingira wano ekiyita mu kamwa ne kiyingira kituuka ne kifulumira mu kiyigo. Naye ekyonoona omuntu kyekiva mu mutima. Omutima, Yeremiya yayogera nti omutima mulimba gulwadde endwadde etawonyezeka. Omutima mulimba gulwadde endwadde etawonyezeka. Basebo ne bannyabo, tulongoose emitima gyaffe, tujjemu ekko mu mitima. Tusabe ekisa kya Katonda kitulongoose, kubanga Bayibuli egambye nti mutukuze, owulira agambye ati era mutukuzenga emitima gyammwe mmwe abalina emmeeme ebbiri. Omusajja ono Pawulo yali ayogera n'abantu bano ng'agamba bannange, mulimu abalina emmeeme ebbiri, nga omuntu ali mu kanisa naye ng'ate alowooza ngeri ki gy'anaagendamu mu ssabo okudibya munne, oba engeri ki gy'anaagendamu mu ssabo okuloga munne, naye ng'ate ali mu kanisa atendereza akuba mu ngalo. Osanga n'omuntu asinza omusinza ng'asinza nnyo, n'ogamba bannange ono ng'asinza, naye nga bw'ava ku kituuti byakola birala. Kati omuntu oyo ze emmeeme ebbiri Pawulo ze yali ayogerako, n'agamba nti mwetukuze mmwe abalina emmeeme ebbiri, kubanga ekituufu kiri nti tekisaana kuba nti olina emmeeme ebbiri, tekisaana kubanga oyimiridde eno ng'ate oyimiridde eno, ng'ekigere ekimu okitadde mu ssabo, ekirala nga kiri mu kkanisa. Ate abantu bangi abatambula bwe batyo, ng'ekigere ekimu kiri mu ssabo, ekirala kiri mu kanisa. Atambula n'emmeeme ebbiri, ekifaananyi kyalaga wano nga kirala, mu kanisa alaga ekifaananyi kirala, naye ate bw'atuuka ebweru ate nga nakyalaga kirala. Kati Pawulo kyava agamba nti mwetukuze mmwe abalina emmeeme ebbiri, mwetukuze. Agamba kwetukuza, agamba kwerongoosa, agamba kwenenya. Tulina okwenenya basebo ne bannyabo. Ekituufu kiri nti nabagambye nti tewaliwo malayika, era tewali agamba nti bannange nze tubanga mu Bayibuli muno mulimu olugero lw'omusajja omugagga eyajja mu maaso ga sajja mugagga ng'alina buli kimu, najja mu maaso ga Katonda. Ne wajjayo n'omulala yeye yali muwooza, naye najja mu maaso ga Katonda. Buli omu kati ono omugagga ye n'ayimirira mu maaso ga Mukama kumpimpi, n'amugamba, Mukama okimanyi nze nkusinza, era okimanyi buli nnaku nze mpa ekimu eky'ekkumi, nze okimanyi nti nkola kino nkola kiri, okitegeera. Kati ne wabeerawo olwo olugero Yesu ye yalugera, n'agamba ne wabeerawo n'omusajja omulala nga bambi ye muwooza, era ye yayimirira wala, n'agamba, Mukama nze nsaasira munnange, okimanyi nti sitambula bulungi, okimanyi nti siri bulungi, okimanyi nti ndi muwooza. Kakati emmeeme
emmeeme kakkanye, emmeeme etuukiridde. Kati kwaba ababiri Yesu yabuuza mulowooza ani Katonda gwe yawulira, ani kitaffe gwe yawulira? Kubanga bino ebintu si byamalala, okujja mu maaso ga Katonda si byamalala. Olaba n'omwana we yakkakkananga n'amugamba kitange kino ne kino, kitange. Ya olunaku olumu Bayibuli egamba yakwata ebbasiketi ng'erimu ebyennyanja 5. Yalina ebyennyanja 5, yalina ebyennyanja byaliwa 5 neba n'emigaati 2. Oba olunaku olumu yakwata basiketi ng'erimu ebintu bitono nga tebimala, naye ng'ate abantu bangi, abantu baali mu 4,000. Bayibuli egamba baali mu 4,000 oba 5,000, naye nga togasseeko baana. Abo be baali babala baali basajja bokka, naye nga tejjukira nti awali abasajja wabeerawo n'abaana, wabeerawo n'abakyala. Naye ku olwo babala abasajja bokka, baali basukka ne mu 4,000. Kakati n'akwata basiketi nga bali mu ddungu, bali mu njala. N'akwata basiketi n'agiyimusa n'agamba Mukama kitange nkwebaza. Yamugamba kitange nkwebaza kubanga bulijjo mpulira, ne olunaku lwa leero mmanyi ogenda kumpulira. Mukama n'atandika omutegeeza ensonga ng'alaba obwennyanja tebumala. N'agamba Mukama bino biibino, nkusaba Katonda affe Mukama kitange taata obiwa omukisa byale abaana bo basobole okukola ki, okulya n'okukkuta. Era yagenda okugyayo basiketi bw'ati okugiteeka wansi ng'ebyennyanja bingi nga biyitirivu, ne bateeka mu basiketi ennene, abantu ne balya n'okulemwa ne balemwa. Kakati kwegamba humbleness eyo, newankubadde nga yali mwana wa Katonda naye yakkakkana, yali humble, meekness, yali meek, okuba nti no asobola okuba nti ayina obuyinza bwonna, kubanga Bayibuli egamba nti yalina obuyinza bwonna, naye yalaga nti ateekwa kuba nti akkakkanye okusobola okuba nti no abeera mu bwakabaka bwa Katonda, oba asobola okuba nti akakkanye okusobola okuba nti atambuza emirimu gya kitaawe. Kakati ffe baani abatasobola kukkakkana? Bayibuli egamba nti tujeemulukukirenga Katonda, kubanga twali twajeema kuva ku lubereberye. Bajjajja Adamu ne Eva baajeema okuva ku ntandikwa, era obujeemu bwabwe bwaleetera n'abaana baabwe okwetta. Omwana waabwe omu yakwata muganda we n'amutta, naye ng'era ekintu kiri eky'obujeemu kyekikola ki, kyekibalimu. Naye ng'okuva ku ntandikwa obujeemu obwo era Sitaani ye yabuleeta, kubanga Sitaani yagenda n'akema Kaawa n'amusisinkana ng'ali yekka, n'atandika omuteekamu ebirowoozo ebikyamu, n'atandika omuteekamu ebirowoozo ebifu. Kati Kaawa omwami we bwe yajja n'agamba yiyi kati kambuulireko omwami Kaawa gundi Eva n'atandika okubuulira omwami we ensonga zonna nga bwe ziri. Obujeemu ne buyingirawo. Okuva n'olwo obujeemu ne butandika. Ogenda okakana ng'abaana baabwe omu asse munne ewatali nsonga, bwe kityo okugamba omutima ne gufa. Owulira Kayini yayingiramu omutima omufu, n'atunuulira muganda we ng'awulira ayagala aveewo, ng'awulira ayagala amutte. Era bye bino ne kaakati ku nsi tubiraba. Omuntu atunuulira muganda we ng'awulira ayagala kumutta kubanga yafunye emmotoka, ng'awulira ayagala kumutta kubanga yazimbye kalina, ng'awulira ayagala mutta kubanga ali bulungi. Ebyo era y'ensonga, kubanga oli ne bw'aba nga takoze nga Kayini bwe yakola, n'agamba nti kankwate ekiso mutte. Naye obuntu n'agenda mu ssabo olwa muganda we ng'ayagala amudibye, ng'ayagala adibye emirimu gye, ng'ayagala bamugobe ku mulimu. Era enjawulo tewali ne Kayini byabakola. Kati Pawulo kyava agamba abantu bano nti mujeemulukukirenga Katonda.
mujeemulukukirenga Katonda, mulwanenga ne Sitaani, tulwanenga n'ebirowoozo Sitaani byatuyingizaamu, tulwanenga ne Sitaani, tuleme kubeera na mmeeme bbiri. Basebo ne bannyabo, buli lw'onoobeera n'emmeeme bbiri togenda kusetolinga, ne bw'onooba ng'ofunye ekinkuba ng'olina emmeeme bbiri togenda kumatira. Ekituufu kiri abantu abatamatira, kubanga ensonga eyo eva kuki? Ku mmeeme bbiri. Ayagala kino, ayagala kiri, ayagala kino, ayagala kiri. Ffe edda nga tukyali bato, bamaama baffe abazadde batukuzanga bagamba nti totunulanga mu ssowaani ya munno. Bw'obanga babajjulidde emmere eyo gye babajjulidde ye kumala, totunulira mu ssowaani ya munno. Bw'obanga ogiridde n'ogimalawo ng'owulira tokkuse, ng'ogenda ng'ogamba maama ng'omugamba maama ti mpulira sikkuse bannyongere ku mmere, naye totunula mu ssowaani ya munno. Kiki ekikutunuza mu ssowaani ya munno? Okutunula mu ssowaani ya munno kyekyo ekitwala abantu mu masabo. Oli n'agamba gundi avuga atya emmotoka, gundi atunda atya nga nange atunda ansinga atya okutunda, gundi ansinga atya obuyigirize, gundi abeera obulungi bw'atya atya. Twegambye ebintu bifaanagana bwe bityo y'ensonga eyo ebireeta emmeeme ebbiri. Era basebo ne bannyabo, naye bw'onookwata obujeemu n'obujja n'osaba Katonda, n'osaba Omwoyo wa Mukama n'akuyamba, n'okowoola omusaayi gwa Yesu ne gukunaaza omutima gwo, n'obeera clean mu mutima gwo, n'oyatula Yesu Kristo okuba omulokozi wo, togenda kusagasagana. Kubanga buli lw'obeera n'emmeeme ebbiri omaliriza osagasaganye. Obeera n'emmeeme ebbiri ogenda kumaliriza ng'osagasaganye bakukuba. Abantu bangi be batutte mu masabo naye nga si kwesiimira. Naye oli agenda n'akubuulira gundi n'akusinga, kale laba muganda wo muto wo ojjukira yakatandika wano naye kati laba gyali. Okimanyi nti no okimanyi nti agenda kusinga, okimanyi nti agenda kola. Abantu bangi abalina emikwano naye ng'emikwano tegibazimba wabula nga gibasuula busuuzi. Emikwano nga mu kifo gy'obatwala mu maaso, emikwano nga gibazabuzza mabega. Abantu bangi tubalabye, abantu bangi abaseeredde, abantu bangi abagudde physically, abantu bangi abagudde mu business, abantu bangi be bagobye ku mulimu, naye nga ekyabaleetera ekyo gy'emikwano egitabazimba, gy'emikwano egibatwala mu bujeemu. Nkugambye abantu bangi abagenze mu bwenzi naye ng'obwenzi tebabwetwalamu bo nga bo, wabula nga babatandika mpolampola, nga yalina mukwano n'amutandika mpolampola n'amugamba nti kati gwe omuwala omulungi bw'otyo n'otofuna musajja gw'okuula, n'otofuna kisajja ky'okuula, kati gwe kati kola bw'otyo kola bw'otyo. Okitegeera, ogenda okukakana omuntu nga gwe baatwala afuukidde ddala expert nga afukidde ddala expert mu nsonga eyo, naye nga teyagendayo kubanga yali yesimidde, wabula yagendayo kubanga yali influence ya mukwano gwe. Kakati twegendereze n'abantu bennyini be tutambula nabo, n'abantu bennyini be tunyumya nabo. Kibiki by'odiscussinga naye? Waliwo ebintu by'otosuubira kubanga ogamba muntu naye nga olina kubigamba Katonda. Ng'olina kubigamba Katonda. Nkugambye malayika ow'ekizikiza ajjanga malayika ow'omusana. Ayinza kuba mukwano gwo naye nga yeefuula nti akufaako nnyo, naye nga bwadde eri ebbali agamba mumaze era ngenda mukola kino ne kino, nga kyayagala kiri kimu, ayagala kusuula, ayagala kusaanyaawo, ate nga tolina na kye wamukola. Kati Bayibuli egambye mu Yakobo essula ya 4 olunyiri olw'omusanvu n'olw'omunaana ze tugabanyeeko olunaku lwa leero, agambye nti kale mujeemulukukirenga Katonda. Tujeemulukukirenga Katonda, ekyo ekintu kiri kiriya. Tujeemulukukirenga Katonda. Abadde aloga va mu kuloga, abadde ayomba va mu kuyomba, kubanga ebyo ebikolwa bwe bityo si bya mwoyo, si bya Katonda. Bayibuli egambye nti kale mujeemulukukirenga Katonda. Naye
mulwanenga ne sitaani. Nkugambye sitaani tebamukuba bikonde. Sitaani tebamukuba bikonde. Tubadde tuyiga engeri gye tulwanagana ne sitaani. Sitaani Bayibuli egamba nti ye sitaani wa kulwanagana naye, sitaani wa kwokya, sitaani wa talina kalungi katwagaliza, sitaani wa kwokya talina kalungi kayagaliza mwana wa muntu, talina kalungi kayagaliza. Kubanga owulira okuva mu ntandikwa sitaani ye taata w'abalimba. Alimba atega obukodyo obwa buli kika. Kyova olaba nga Yobu ye yagamba nti ngenda kulindirira Katonda. Yobu yagamba, kabambi Yobu ye musajja atu yali tamanyi nti waliyo sitaani. Era n'agamba mbu Katonda yawa ate yajjawo. Nedda. Katonda tasobola kuwa mulimu ate n'agukujjako. Katonda tasobola kuwa mwana ate n'amutwala. Katonda tasobola kuwa birungi ate n'abikujjako. Katonda tali bwatyo. Katonda bwakuwa ebirungi, sitaani kyakola kwe kuyigganya omulimu gwa Katonda. Asobola okuba nti no ekirungi kino kyobadde weeyagaliramu akikujjako. Kati Yobu yali tamanyi. Ye yagamba nti Katonda yawa ate Katonda yajjawo. Nedda. Ne kakati abantu bakyogera mbu Katonda yawa ate Katonda yajjawo. Katonda tasobola tuwa kirungi ate n'akikujjako. Tekisoboka ekyo. Katonda afa atwagala nnyo. Atwagala nnyo. Y'ensonga lwaki yawaayo omwana we omu yekka tusobole okubeera abalamu, tusobole okusanyuka mu nsi. Yamusindika, weewuunye, yasindika omwana we ng'akimanyi nti ku nsi agenda kubonaabona, naye teyafaayo. Yagamba waakiri ggwe nange tununulibwe. Yamusindika ng'akimanyi nti omwana we agenda kukubibwa kibooko. Yafaayo n'agamba waakiri ggwe nange tuwonyezebwe endwadde. Yamusindika nga ku nsi akimanyi nti omwana we agenda kubonaabona, agenda kubonyaabonyezebwa, naye yagamba nedda, waakiri ggwe nange afiirire ebibi byaffe, atufiirire ffe tubeere baddembe. Basebo ne bannyabo, tetwayina way out, tetwayina way out yakuwona sitaani n'enkweze. Tetwayina way out yakuwona mulabe sitaani n'enkweze, kubanga ekituufu kiri nti sitaani mubi. Omusota teguyina mirembe. Nakugambye nti sitaani akola ki? Yeefuulira mu biti bibiri, akozesa ebiti bibiri. Ekiti ekisooka nakibagambye nti ajjanga malayika ow'omusana, nga kyayagala ng'ayagala omutrusting, ng'ayagala omwesige. Kaakati alimbalimba, akola byonna asobole okulaba nti no omwesiga. Sorry. Sitaani akola byonna alabe nti omwesiga. Asobole okudominatinga obulamu bwo. Asobole okulaga nti Katonda wo tagasa. Asobole okulaga nti obulokozi tebugasa. Lwaki obonaabona nabwo? Okitegeera? Yajja mu maaso ga Kaawa n'amulaga n'amugamba nti naye okimanyi nti no mulimu omuti ogw'obulamu. Mulimu omuti ogw'obulamu ate ng'omuti ogwo gugaba amagezi. Kati olaba nti Katonda, olaba nti gwe muyita nti Katonda wammwe, okimanyi nti yali tabaagaliza. Hawa n'agamba kiki kati tukole tutya? Koye nti ogwo omuti gulagaba amagezi, kati yali abagambyeko nti no bwe mugulyako mufuna amagezi. Hawa n'amugamba nedda ssebo, mbadde sikimanyi. Okitegeera? N'atandika omuti. Yajjanga malayika ow'omusana n'atandika okumulimbalimba. Ogenda okukakananga Hawa atandise okutrustinga omusota, era ogenda okukakana Hawa olw'okuba nti yatandika okutrustinga omusota, ebintu byonna n'abiyingiza mu Adamu, ne Adamu naye n'amatira ate omukyala, ng'ate kubanga Katonda yamugamba nti omubeezi yamutondera omubeezi. Ogenda okukakana ng'omubeezi abuulidde omwami we nti naye era bagenda okulaba nga bwe baali ekibala, bagenda okulaba nga amagezi gazze, naye ogenda okukakana nga balaba bali mu kufa. Naye nga yali malayika ow'ekizikiza, sitaani ye yajja tandika obbalimbalimba.
kati sitaani bw'aba takozesezza kakodyo ako k'okwefuula malayika ow'ekizikiza akozesa akakodyo ak'okutiisatiisa. Weewali mu 1 Peter wayogerera essula ey'okutaano olunyiri lwa 8 n'agamba nti omulabe waffe sitaani alinganga empologoma ekyokubiri afeekinga ng'atiisatiisa. Bw'oba ng'oganye mu mirembe atandika okulumbagana ng'atiisatiisa. Y'ensonga lwaki olootaloota agaloota agabi, y'ensonga lwaki asobola okulumbira wonna, asobola okulumbira mu galooto n'oloota nga bakugoba, n'oloota nga kino ogenda okukakana bw'onyumizaako omukwano gwo n'omugana naye bannange naloose mu nnaku zino zonna ndoota. Ogenda okukakana mukwano gwo ng'akugamba nedda tugende mu bajjajja babisibe, bajjajja babikole batya. Kati obwo bwonna obukodyo bwe bumu ku bukodyo nkugambye sitaani bwakola ki? Bwakozesa ng'ayagala either ajjanga malayika ow'omusana nga kyayagala ayagala kulimberimbe, kubanga okuva ku ntandikwa sitaani ye mulimba, sitaani ye taata w'abalimba. Kati alimbalimba bw'aba atasobodde kulimbalimba butiisa. Bw'oba oganye mu mirembe akulumbagana bulumbaganyi, nkugambe kyova oloota agalooto, era bw'obanga oloosa agalooto gonna totyanga, yimmirira ogoba agalooto ago kubanga olina obuyinza. Bayibuli egamba nti tuweereddwa obuyinza. Wulira, soma Luka, soma mu Luka, Luke chapter 10. Luke chapter 10. Tusome okuva ku ki? Tusome okuva ku 17 to 19. Luke chapter 10. Luka essula ya 10. Tusome okuva ku 17 paka 19. Owulire obuyinza bw'olina. Oyina obuyinza basebo ne bannyabo. Luka essula ya 10 okuva ku olwa 17 paka ku 19 egamba bweti. Abo ensanvu ne bakomawo n'essanyu nga bagamba nti Mukama waffe ne baddayimooni batuwulira mu linnya lyo. N'abagamba nti nalaba sitaani ng'avudde mu ggulu okugwa ng'okumyansa. Owulira bw'agamba nti Yesu ng'agamba abayigirizwa be nti nalaba sitaani ng'avudde waggulu okugwa ng'okumyansa. Laba mbawadde, kati olw'okuminaomwenda lugamba nti laba mbawadde obuyinza obw'okulinnyanga ku misota n'enjaba ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'omulabe, so tewaabenga kintu ekinaabakolanga obubi n'akatono. Tulina obuyinza tubuyina okugobanga sitaani, okumuziyiza n'okumumenyamenya n'okumwokya. Budde bwagambe nti laba mbawadde obuyinza. Oyina obuyinza basebo ne banyabo, tuyina obuyinza. Oyina obuyinza, nina obuyinza. Oyina obuyinza obw'okwokya egulooto ogwo ogukusula gukutulugunya. Oyina obuyinza obw'okwokya ekimesa ekyo ekisula kitambula ku mabaati go. Oyina obuyinza obw'okwokya eddogo eryo omulabe sitaani lye yayingirizaamu neibawo n'atandika okukuloga. Oyina obuyinza, era lekerawo okutya. Omulabe sitaani alekeraawo okutiisatiisa. Lekerawo okutya. Nkusawaddemu amaanyi oguma omwoyo nti buli kakodyo konna omulabe ke yateekateeka tukalinako obuyinza. Bino ebigambo byava mu kamwa ka Yesu. Yesu agambye nti nalaba, n'abagamba nti nalaba sitaani ng'avudde mu ggulu okugwa ng'okumyansa. N'abagamba nti nalaba sitaani ng'avudde mu ggulu okugwa ng'okumyansa. Yesu yali amulaba, agambye yamulaba ng'avudde mu ggulu
ng'okumyansa n'agamba nti naye laba mbawadde obuyinza nkugambye obuyinza tubulina lekeraawo okutya lekeraawo okweraliikirira obuyinza tubulina okuziyiza sitaani okumugoba nti laba mbawadde obuyinza obw'okulinnyanga ku misota omusota tebagubiibiita bagulinnya bulinnya ku mutwe obw'okulinnyanga ku misota n'enjaba ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'omulabe n'agamba so tewali kintu kinaabakolanga bubi n'akatono amaanyi tugayina amaanyi katonda affe yagatuwa amaanyi omwoyo omutukuvu tugayina amaanyi ag'omwoyo omutukuvu tuyina amaanyi n'obuyinza basebo ne banyabo kati embeera gy'oyitamu embeera gy'olimu erekerawo okukutiisatiisa embeera agalootolooto nkugambye olwaliro simanyi lwaki katonda lwaki ekintu ekyo kimbikuliddwa wano ekyagalooto abantu bangi abaloota ne batandika okutya omanyi nti omuntu aloota buloosi n'atandika okusamira aloota buloosi bwakigabanako n'omuntu omulala namugamba ezo empewo zewammwe zigamba ogenda osamire zaagala ogenda osamire abantu bangi abayingidde mu kusamira naye nga baloota buloosi galootolooto kati bwegendereze ekirooto bwe kiba nga kirungi kisabire mugambe mukama kino ekirooto kirungi kituukirire omwoyo omutukuvu akinyweze kituukire ekireera ekirooto kirungi naye bwe kiba nga kibi sazaamu kyokyo omuliro kirumbagane kikube spirituale kubanga agalotolooto kuba olaba Yusufu yayina ebirooto birungi kisinziira engeri gy'olootamu naye ng'ebirooto birungi ebirooto byo ebirungi saba katonda bituukirire naye ebirooto bino ebibi byokuba bukubi yokya bwokya siguukulula kasuka kubanga obuyinza tubuyinagamye mbawadde obuyinza okulinnya ku misota ku njaba ez'obusagwa n'amaanyi gonna basebo ne banyabo obutalekaawo n'amaanyi gonna amaanyi ga covid gonna tugayinako obuyinza okugalinnya ku mutwe n'okugafuutola atugambye mbawadde obuyinza tubuyina kati lekeraawo okutya lekeraawo okweraliikirira abantu baloota natandika okweraliikirira nagamba era bannange nzeera bannange kakati nyina okutwala simanya oba batwala biki ayina okutwala olubugo bajjajja baagala embugo simanya baagala olubugo n'oloota maamawo yafadda n'omuloota muli mu lujjuliro omuntu omufu maamawo yakuzaala era yali akwagala naye kassa yafa temukyalina nkolagana tewaliiwo nkolagana taatawo yakuzaala yes naye bwe yafa tewaliiwo nkolagana oli yafa dda okitegeera yafa dda tewaliwo nkolagana kakati bw'oloota mbu simanyi otudde naye simanyi ayina byakugamba simanyi akuyitaayita bw'ati akukoowoola kugamba jangu ebyo kutula mugambe siina nkolagana naye nkukutulira ddala nkumenyaamenya kwekwe okulwanagana agambye mulwanagana ne sitaani kati kwekwe okulwanagana ne sitaani si kuba bikonde lekeraawo okulwana bagenda kusiba bagenda kuteeka mu kkomera omulabe waffe sitaani gwe tulina okulwanagana naye omuntu eyafa nomufune bw'aba nga yali akwagala nnyo omuloota otya nti akuleze n'otuula butuuzi bw'oti omulezi oloose olaba nnyo akuleze yeefudde nti mukwano gwo omufu si mukwano gwo era lekeraawo okugamba nti yes omumiisinga naye mute yagenda kati tunuulira kati by'olina okutunuulira katonda ku lw'obulamu bwo naye n'omuloota mutudde ku lujjuliro mulya mwenna alina byakugamba akukuba obwama akuyitiriza bw'ati ebyo byonna bifu
kutula agambye mulwanagane olwo sitaani aba muyiseemu aba atandise okugolokosa omuzimu ogwo gutandika okutulugunya era obudde bugenda okukya ng'omubiri gukuluma olinganga gwe bakubyekubye emiggo otandika okufuna amawulire amabi kubanga osula oyogera n'abafu osula oli enkolaganayo kwegamba ebintu ebifaanagana bwe bityo Bayibuli egambye nti tulwanaganenga ne sitaani tulwanaganenga ne sitaani ate ng'obuyinza mukama waffe Yesu yabutuwa obuyinza mukama waffe Yesu yabutuwa kubanga yagambye nti laba n'abagamba nti nalaba sitaani tusoma mu Luka ebiseera ebisinga babeerawo bannaffe abatalitegedde naye Rose atera okubajjukiza Bayibuli egambye nti nalaba Rose ne banne bonna mukama batuweera omukisa mwenna abajjukiza ennyiriri ze tuba tusomye ze tuba tugabanye kati okutandikira ano mu Luka essula ya 10 Luka essula ya 10 tusomye okuva ku 17 paka 19 agamba nti awo ab'ensanvu ne bakomawo n'essanyu nga bagamba nti mukama waffe ne baddayimooni batuwulira mu linnya lyo bakomawo nga basanyufu nga bagamba nti mukama waffe ne baddayimooni batuwulira mu linnya lyo Yesu n'abagamba bw'ati n'abagamba nti nalaba sitaani ng'avudde mu ggulu okugwa ng'okumyansa sitaani ye namulaba ku bassebo ne bannyabo sitaani abadde awakana sitaani ye waali n'eddogo weeriri agamba nti nalaba sitaani mukama waffe Yesu yennyini yagamba abaana be abayimini abayigirizwa be nti nalaba sitaani mukama waffe yalaba sitaani ng'aba mukasuka ng'ava mu ggulu ng'okumyansa ng'ava mu ggulu nga yeefudde nga malayika ow'omusana mukama waffe Yesu yagamba abayigirizwa be nti nalaba sitaani ng'ava waggulu ng'okumyansa nga yeefudde nga malayika ow'omusana n'agamba naye laba mbawadde obuyinza okulinnyanga ku misota n'enjaba ez'obusagwa n'amaanyi gonna bassebo ne bannyabo n'amaanyi gonna ag'omulabe so tewaabenga kintu ekinaabakolanga obubi n'akatono kakati Bayibuli egambye nti n'amaanyi gonna ag'omulabe nabagamba nti omulabe waffe ye sitaani omulabe waffe si ye muntu munno ali awo wabula sitaani wabula muntu munno yayingirwamu omuzimu yayingirwamu buyingirwamu n'atandika okuloga naye ng'omulabe waffe ye sitaani kati Bayibuli egamba nti Yesu yatuwa amaanyi okuzikiriza n'okulwanagana n'omulabe waffe sitaani okumuziyiza wali mu James agamba nti mujje mulukukirenga Katonda mu James mu Yakobo agamba nti mujje mulukukirenga Katonda mulwanenga ne sitaani mujje mulukukirenga Katonda naye mulwanenga ne sitaani naye anaabaddukanga olw'omunaana nti musemberenga nsoma Yakobo essula ya 4 olunyiri olw'omusanvu n'olw'omunaana nti musembererenga Katonda naye anaabasembezanga mmwe munaabe mu ngalo abalina ebibi era mutukuzenga emitima gyammwe mmwe abalina emmeeme ebbiri Bayibuli bwetugambye bassebo ne bannyabo kati wonna wobadde olaba nga mubutuufu toyimiridde bulungi oyinza okuba nga mubutuufu kiri nti gwe kennyini naawe weemanyi nga waliwo wobadde okola emputtu wabaddewo wobadde okola omutwe omunene ogamba kino waakiri kankoleyo ddiiru eno kankole kino oba kankole kiri Bayibuli egamba tujje mulukukirenga Katonda ate wano mu Isaaya 5:5 Isaaya 5:5 Isaaya awulira 5:5 bwegamba Isaiah 55 wano okutandikira ku nnyiri olw'omukaaga Isaaya 5:5
okutandikira no kunyira olw'omukaaga gamba nti munoonye Mukama nga bw'akyayinzika okulabika. Bw'atyo bw'agamba nti tunoonye Mukama nga bw'akyayinzika okulabika. Jjukira wali mu James essula ya 4:8 agambe nti mumusemberere naye anaabasembezanga. Mumusemberere naye anaabasembezanga. Naye tetusobola kumusemberera nga ffenna tujjuddeko. Tetusobola kumusembeza nga ffenna tujjudde obulimba. Tetusobola kumusembeza nga tulina emmeeme bbiri. Kati Isaaya 55 nnyiriro olw'omukaaga okutandikira ku lw'omukaaga okukkirira wansi egamba bw'eti nti munoonye Mukama nga bw'akyayinzika okulabika. Mumukaabirirenga nga bw'akyali okumpi. Omubi aleke ekkubo lye, n'omuntu atali mutuukirivu aleke ebirowoozo bye era akomewo Mukama, naye anaamusaasira adde eri Katonda waffe, kubanga anaasonyiyira ddala nnyo. Kubanga ebirowoozo byange si bye birowoozo byammwe, so n'amakubo gange si ge makubo gammwe, bw'ayogera Mukama. Kubanga eggulu nga bwe lisinga ensi obugumivu, amakubo gange bwe gasinga gatyo amakubo gammwe, n'ebirowoozo byammwe ebirowoozo byammwe. Kubanga enkuba nga bwekka n'omuzira okuva mu ggulu ne bitaddayo, naye ne bifukirira ettaka, ne birimeza, ne biribaza, ne biwa omusizi ensigo n'omuli ekyokulya, bwe kityo bwe kinaabanga ekigambo kyange ekiva mu kamwa kange. Tekiridda gye ndi nga kyereere, naye kirikola ekyo kye njagala era kiriraba omukisa mu ekyo kye nakitumira. Nsomye ennyiriri nnyingi, nsomye okuva ku lw'omukaaga paka ku lw'11 tubadde tukyetaaga. Bayibuli egambye nti ekigambo kya Katonda nga Bayibuli egambye nti ng'ensi bw'eri engulumivu, ng'eggulu bwe liri erigulumivu okusinga ensi, n'ekigambo kya Katonda bwe kityo bwe kigulumira okusinga ekigambo kyaffe. Ate tekisobola kuddayo nga kyereere okuggyako nga kimaze okutuukiriza ekyakitumirwa. Kati basebo ne bannyabo, olunaku lwa leero oyinza okuba ng'obadde oli awo okaaba, oli mu maziga, oyina embeera gy'oyitamu naye nga tesanyusa, oyina embeera gy'oyitamu naye ng'ogambe weebuuza nti ŋŋenda gikola ntya. Eyo girekere Katonda, kubanga agambye nti ekigambo kye tekiddayo gy'ali nga kyereere okuggyako nga kimaze okutuukiriza ekyakitumirwa. Buli kigambo Katonda kye yayogera, kye yakusuubiza kigenda kutuukirira. Buli kigambo kyonna kye yali akusuubiza kigenda kutuukirira. Buli kigambo ky'osoma wano mu Bayibuli kigenda kutuukirira. Naye tusooke tulwanagane n'omulabe waffe Sitaani. Tusooke tunoonye Katonda, tusooke tweyawule tuve mu bubi, tweyawule tuve mu mpitambi, tweyawule twekutuleko emikwano emikyamu, tweyawule tutereze amakubo gaffe. Kubanga ekituufu kiri nti waliwo omuntu gwe njogerera ku mikwano n'agamba oyo musumba bw'abanga ayogedde ku mikwano wakiri enjiri ye njireka. Waliwo munnanga abantu abaagala emikwano ng'omukwano gwe tegumwogererako. Kati sigaanyi emikwano gyo gy'otoyagala nkwogerereko gikuwa magezi ki? Gikuyamba mu ki? Gikugasa ki? Emikwano mirungi nnyo, nakugamba nti nze saagala ku muntu ayawukana na mikwano. Emikwano gitugasa, naye londamu egikugasa, londamu egiina ebigambo ebizimba. Kubanga kigasa ki okuba n'emikwano nga bw'obanga bw'ofuna omusaala olwo lwakugamba nga bwe batunda, waliwo akeedi, waliwo edduuka lyamanyi mu akeedi litunda obugoye obulungi, litunda lipstick omulungi, litunda obuviiri obulungi, litunda kino litunda kiri. Kati ate bwakutuusaayo naawe okwatibwa ensonyi tosobola kugula kikyo kyokka. In fact sinakukwatibwa nsonyi, ye yennyini alonda ekikyo n'alonda n'ekikye,
alonda ekikyo n'alonda n'ekiki alonda ekikyo kati bambi okwatibwa n'ensonyi omugamba nti ebibyo sigenda kubisasula akugamba sasula ebyange nja kusasula nja kwewolako buli mwezi bwe guggwako afuna gyakutwala buli mwezi bwe guggwako wakiri akutwala mu bbaala n'oddugaza emmeeza emyaka gyo gigenda emyaka newankubadde ng'olabanga kyali omuvubuka omuto omuwala omuto oba omulenzi omuto ekituufu kiri nti buli mwaka oguggwako oba weeyongeddeko ku myaka gyo tosobola kugamba nti leero oli 24 omwaka bwe guggwako ojja kubeera 23 no bwe guggwako ofuuka 25 ate buli mwaka bwe gutyo omwaka gudduka ekiseera kituuka nga tokyasobola kukola bintu birimu magezi ekiseera kituuka ng'emyaka gyo gye wandibadde okoleramu ebintu ebikuzimba wagimala okyakala n'emikwano kubanga baalinga bakusinza bakutendereza boosi bakuyita boosi bwe bakuyita boosi naawe n'owulira ng'ozimbye boosi nga bakyakukozesa omanye ebyo ebintu bwe bityo temwagala byogerako boosi nga bakuyita boosi naye ng'ate bakyakukozesa ng'okyavunnamira muntu mulala okuwa omusaala kyokka kati gwe gwe bayita boosi kubanga boosi bakuyitira mu kirabo gye bakuyitira boosi gwe nanyini bbaala eyo ankubulire weegendereze emyaka gyo nga gidduka ogenda okukakkana ng'ekiseera kituuka nga bye wali Katonda yakuwa chansi n'akuwa omulimu kubanga si bonna nti abamala okusoma bafuna emirimu ekituufu kiri nti Uganda yaffe mugimanyi okufuna omulimu ne bw'oba nga wayitira mu first class okufuna omulimu ebeera chansi kiba kisa kya Katonda kakati ate gwe ogufunye ate n'otandika okuguzanyiramu ogufuna n'otandika okuguzanyiramu ogufuna n'otandika okufuna omusaala n'otandika okuguzanyiramu kubanga okimanyi nti n'enkya musaala weegendereze emikwano kyenkugambidde nti emikwano newankubadde toyagala nkigambeko naye kati sooka otuule obawandiike ku lupapula ogambe nti mukwano kyogungasa omukwano ogukugasa gwe gukugamba nti wakiri omwezi guno nti tusasule tugende mu roofings wakiri tusasuleyo tugulewo akawunti mu roofings nga yo y'amabaati oba ya building materials oba mitayimbwa nga wakiri ogwo gwe mukwano ddala omukwano ddala gwe mukwano ogukuzimba omukwano ogukumenya ogwo tegubeera mukwano gwo ne bw'oba wasoma naye ne bw'oba wakula naye n'esooka opima ebirowoozo bye ebirowoozo bye biri ku ki sooka omale okupima ebirowoozo by'omuntu oyo ddala akuzimba oba takuzimba omuntu akuguzisa engoye z'otagenda nakwambala engoye ewaka ne wabeera nga engoye ziri awo tezirina nawe ziraga olizambala ddi nga bw'ozikwata ziri mu kapito waliwo abantu otudde ku kapito ya mulala kubanga waliwo abantu ababeera ne bizinensi ngeyo nga ye bw'atuuka awo kati kubanga buli muntu alaba nga ye bw'alaba waliwo omuntu atuuka mu ruumu yo n'alaba nga tolina nawo tebereza oli mupangisa engoye tolina woziteeka engatto tolina woziteeka kati ogula byaki beera n'ebintu okola ebintu ebirimu plan eggulo nalabye nabadde ku mawulire nendaba omusambi w'omupiira oli gwe nalabye sikakasa nti yali agenzeeko ku profession nti yali asambiddeko emipiira egiri profession alabika asambira wano mu Uganda bamuyita oba simanya wadudu simanya wadada bansonyiwa oba erinnya ndi nalabye nabadde ndaba bulabi mawulire ne mulaba ne neewuunya ali kuno naye yabadde alambuza abamawulire n'abalambuze amayumba ge n'agamaze obuyumba bwange mbujjamu ssente okitegeera naye nga tewaliwo abasambi abali ku profession naye nga tebalinawo kye beezimbidde nga tebalina kye basobola kugamba nti kyekino bali ku profession naye nga babala bubazi kubanga tubalabye abantu bonna abalina amanya n'owulira nti ono yakolera Uganda erinnya yaleetera Uganda omudaali naye nga bw'omutunuulira mu butuufu obukadde bwe yenna asabiri bannaye bansonyiwe naye nga bw'omutunuulira bambi talina bw'ali
naye nga ate yalikola erinnya kati basebo ne bannyabo tuyige tutegeera nti emyaka gyaffe ekiseera kituuka ne tuba nga tetukyalina maanyi gasobola kuba kati bw'obanga muwala gwampuliriza bamulenzi gwe nyinza n'okuba nga njogera n'abaana ng'oli ku kyeyo wagenda ku kyeyo wagenda Dubai Saudi Arabia wagenda kuba kyeyo kankubuulire amaanyi kati gwokozesa olw'okuba okozesa amaanyi mangi kati olina okwegendereza bano ba anko abakeera n'akukubira essimu nti ate kati tuli wano ffe tetulina nva tetulina kino ate nga ojja zimuweereza aguleko enva endala atwale mu kirabo gw'okola kubanga abaana bangi abakoledde eyo enjala zaabwe engalo zaavaamu dda babawa biliquidi ebiri strong nga byonoona enjala byonoona nze mbalabyeko newankubadde onoowakana gwampuliriza naye gwe weebaze Katonda nti gwe wewagenda babosi bewafuna babosi balungi naye nkugambye waliwo abaana ababonaabona kakati bino simanya mwa anti simanya omwana wa anti simanya yankubidde ogenda okwekana contract ye eweddeko naye nga toyina koobala toyina kosobola kubala bw'onookomawo ne mu Uganda toyina kyogenda kukola kubanga mu Uganda emirimu tegiriiyo emirimu mitono kakati kozesa chance eno gy'olina akasente bw'obanga okafunye toolako akasaanidde sigambye nti tobaweereza baweereze kubanga be bazadde bo baweereze kubanga be bantu bo naye ate ne bwe wandibadde nga tolina mulimu era bandibadde balya Katonda yagabirira kati gwe kyoba okola kiri kimu fuba okulaba nti no okuŋŋaanya osevinga osobola okuba nti no future yo ebeera nga tokaddiwa ng'osabiriza nkugambe tulabye bangi nnyo abantu si bano bokka abazannya abaleetera Uganda emidaala wabula tulabye bangi nnyo omuntu ng'omuyitako nagamba ataamulaba oyo ataamulaba nga yayina erinnya naye ng'erinnya lye baali bamumanyi kunywesa baali bamumanyi kuddugaza mmeeza buli lwe yazifunanga naddugaza emmeeza n'asomba n'ayagala okulaga nti alina esente ye mugagga naye kankubula ekiseera ne kituuka nga kaakati nga ne bwagenda gye yanywesezanga oba n'akubira abantu be yanywesanga tebaagala yadde okukwata essimu ye kati simanyi oba twatuuseeyo tutyeyo oba twatuuseeyo tutya kubanga ekituufu kiri nti obulamu bwo bulina okusigala nga butambula era tulina okuyiga n'okutegeera embeera z'obulamu buno kubanga mwe tuli ebintu byenjogedde tebirina byebiriwo ge mazima njogedde mazima nkugambye abaana bangi abantu bangi abakazi n'abasajja omusanga yena nga ne waasula n'akayumba kaasulamu konna kakutamibwe kati naye nga ku mulembe gwe yaliwo ku mulembe gwe be baali balina ssente ku mulembe gwabwe be baali boogerwako naye ne weebuuza future yagiplaningirira atya kati mwana muwala mwana mulenzi nkugambye oyinza okuba nga agenda ku kyeyo oyinza okuba wonna we wagenda future yo giplaningirire bulungi gezaako okulaba nti no okole weerumye yambala obugoye butono osobola okugula engoye ntono ngoye 7 zijja kumazaako wiiki omanye nti no zino engoye zijja kumazaako wiiki naye ng'omanyi nti no oyina kyokoze eki oyina kyo ekyamagezi kyogenda okwekolera tova Dubai tova mu nsi z'Abawalabu Saudi Arabia simanya Oman manya Jordan tovaayo n'otandika kuddaano Uganda kulera ngalo bagenda kusekerera ate abo bennyini abantu bawadde owa ssente be bagenda okusekerera bibagera ffe twategeera ffe twamanya nti zijja muggwako ffe twamulaba engeri gye yalinga azisaasaanya nti baali beepankana nti baali bali nnyonnyonyi naye ng'ate abantu bennyini abo bennyini be wali oyamba ate bennyini be bakwogerako ebigambo bwe bityo n'abanyumiza ne mbagamba nti omukazi omu in reality true story yajja mu ofiisi y'omusumba omu
mu office y'omusumba omu ng'ayagala advice n'okumusabira omukazi oyo ayina bbaawe naye nga baali bayinako kasente balina awantu we baali bapangisa nga balina neighbor gwe bapangisa naye nga bo bano oyo omukyalo oyo baawe yali avuga bitrera era nga bwagenda asobola okumalayo weeks 2 weeks 3 naye nga bw'akomawo n'ebintu bingi akomawo n'amanda akomawo n'emmere akomawo n'ebintu byonna nga bingi nga bwemumanyi abavuzi simanyi abasafaari simanyi abatrera manyi baaki ng'akomawo nabyo kati omukyala nga ye abeerawo ewaka neighbor ayina obwana omwami yali yagenda yamuddukako ng'ayina obwana nga naye obwana buto naye bambi nga asitavinga bambi talina kyakulya omukazi ono n'awulira bubi era n'awulira ennaku kakati bbawe lwe yajja olumu namugamba neighbor afoono bambi yeetaaga obuyambi yeetaaga omukono gwaffe yeetaaga omuyamba omusajja bambi n'abeera mulungi n'akiwuliriza era bwe yalinga aleeta ebintu ng'aleeta bya famire bbiri aleeta ebya famire ye n'abaana be n'omukyala ng'amala aleeta n'ebya famire eri mukwano gwabwe neighbor gwe baagamba nti no balina omuyamba munnange nga bamuyamba bwe bati ekiseera kyatuuka nga n'ennyumba bakontributinga ku nnyumba okumukola ki okumusasulira ennyumba naye ono gwe baali bayamba n'afuna omutima omunene bayibuli egamba nti si bayibuli wabula mwe mwennyini mwe mulina tooka eyo nagamba nti n'azimba omutima oba n'afuna akasajja ku mutima ne kamuzimbya omutima kakati n'awulira nga awulira bubi naye ng'ensonga yava ku ki yava ku kuwulira nti abantu bano baaguze landi era baatandise okuzimba n'awulira bubi nkegamba ndowooza n'alaba nga babadde bapangisa nga ye kakati ate bafune landi batandike okuzimba kye yakola n'atandika okuddira nga akasente ke bamuwanga n'akatwala mu ssabo nga kyayagala kusiraanya abantu bano teebereza okuddira gundi bagita okuddira kale mashini emashini esala emiti noddira omuti ng'oli waggulu waagwo ogulinnye naye ate n'ogusala teebereza osalo ettabi kw'otudde ono yafuna akasajja ku mutima n'atandika okusala ettabi kw'atudde n'atandika okuloga n'okusiraanya abantu bano abamuyamba kubanga bamuyamba batandika okuba nga bamulabirira tebakoma bukomi ku kumulabirira wabula n'ennyumba yennyini gy'asulamu nga nayo bamusasulirako bakontributinga naye n'ayiiya basobole kubanga landiroodi tamukasuka bweru abaana be basobole nti balya tebasula njala teebereza omuntu afaanagana bw'ati kati ye bwe yakwata essente ezo n'azitwala mu ssabo ng'ayagala basiraanya era ogenda okukkakana byabasiraanya omusajja ku mulimu ne bamugoba n'ennyumba landi gye baali bakoze landi gye baali baguze ekiseera kyatuuka nga mabanja mangi ne batandika ogitunda ne batunda landi nga baagala kusasula mabanja ekiseera kyatuuka nga tebakyasobola yadde kukola ki okumuyamba naye ate mu ebyo ebiseera nga bamaze omugoba omukazi ono yagendanga yeewaana nagamba baali beewaana baali beeteeka waggulu kati nabo kabakirabe nabo kabakirabe teebereza omukazi gwe baali bayamba nga tebamuyinaako luganda naye nga bamuyamba buyambi yagenda abanga aboogerako nti baali bagamba nga bagulagula obupoloti beezimbisa kati nabo kabakirabe nabo kabasiraaneko kwegamba abantu abalina chip talk endowooza nkizizaayo kubanga mbadde ngenda gamba nti endowooza ey'ekisiru etalina magezi we efaanagana bwe bati kubanga omuntu bakuyamba naye ate mu kukuyamba obuyambe kati abaganda nabagamba ne mbagamba nti abaganda bagamba nti gwowonyegere yali kusambya omuntu omusanga ng'alina ekigere kirwadde kyonna kivunze kyetaaga bujjanjabi era bulungi nnyo n'omujjanjaba
bw'okimala okuwona ekyo kyennyini kyakusambya omuntu gw'ojja mu kyalo ate yayagala akuzze mu kyalo, omuntu gw'osise ku mukono ate yayagala akugobese ku mulimu. Kati ebintu ebifaanagana bwe bityo mu nsi byebyo ebitambula, yeyo embeera y'ensi gye tulimu. Naye mwana muwala, mwana mulenzi ampuliriza, sabanga Katonda akuwa omwoyo w'amagezi osobole okwawula emikwano emituufu n'emikwano emifu, kubanga emikwano gyonna tegibeera mibi. Emikwano gyonna tegibeera mibi, naye ekituufu kiri nti ffe nnyini tulina okwawula ne twawula nti abantu bano, omuntu ono newankubadde nga ndi naye mutuufu, newankubadde nga mukwano gwange, naye ddala bino advice zampa zentuufu ezo. Ge mazima. Lwaki aŋŋamba bwaki buli lwangera nga omwezi gunaatera okugwako olwafuuka nnyo mukwano gwange, buli lwalaba nga omwezi gunaatera okugwako olwafuuka mukwano gwange, naye ate omwezi bwe gubeera mu makkati ne bwe mukubira essimu tagikwata, ne bwe mukubira essimu tayagala kumanya, ne bwe guba gunaatera okugwako olwafuuka mukwano gwange, kubanga akimanyi nti ŋŋenda kufuna omusaala. Kati bassebo ne bannyabo twegendereze. Abantu bangi ababadde bambi ebweru eyo, nkugambye abagenda okuyiiya okuba ebyeyo ne basindika ssente zaabwe, abamu bazisindikira ab'eŋŋanda zaabwe, ne babagamba yes mutugulire ettaka, oli n'akugamba nakugulidde ettaka, n'agenda n'anoonya ekisikosiko n'akikuba ekifaananyi, zino WhatsApp ezajja, n'asindika ku WhatsApp yo n'agamba nti olaba landiyo kati yeetaaga kudivelopinga, n'otandika omuwooza okudivelopinga so ng'alimba. Omuntu kankubuulire, tulina okwegendereza engeri gye tukolaganamu n'abantu. Ebigambo bibadde bingi nnyo basebo ne bannyabo, naye nsaba Katonda abampeera omukisa tunaayongerezaako n'olunaku lw'enkya, kubanga obudde bwaffe bwebwo, tetwagala kubeera nga tukyankalanya obudde bwaffe bwebwo. Mukama abampeera omukisa, tujja kwongera okwogera ebigambo bingi, kubanga ebyo ebigambo byebiriyo. Abantu bangi abakaaba amaziga, yagenda ku kyeyo n'akuba ekyeyo n'akomawo. Nze nyina omukyala gwe mmanyi yagenda ku kyeyo yagenda India n'akuba ekyeyo ne yeesiga abantu be, omuntu we yennyini n'amusindikiranga ssente, muntu we yennyini. In fact mwami we lwakuba mbadde saagala kyogera, yasindikira mwami we ssente. Ye omwami kye yakola ng'afunamu mukazi mulala ng'awasa, n'abaana be ng'agaana n'okubaweerera. Kye yakola ekinene ennyo kwe kubatwala mu busomero buno obuli chipu, naye ng'omukyala bambi yasindikanga ssente abaana be basobole okulabirirwa, abaana be basobole okusoma. Naye ogenda okukakana ng'omwami taata w'abaana yennyini, sigamba nti stepfather, ne taata w'abaana yennyini n'abakwata n'abateeka mu busomero obuli chipu, maama bw'atasuubira obuli chipu, n'atandika kucakala na mugole. Era ogenda okukakana ng'amuzimbidde ennyumba. Ono agenda okuva bambi e India, ogenda okudda mu Uganda nga tewaliwo watandikira. Ekintu ekisooka omwami yawasadda. Ekyokubiri kugamba nga tewaliwo, buli kamu yalowooza bulijjo nti esente zasindika zigenda okugasa family, zigenda kugasa taata n'abaana naye nga era ogenda okukakana. Omukyala n'atandika okunywa mwenge, n'atandika kwegama, embeera n'etabuka, naye nga kyava ku ki? Kyava ku mbeera efaanagana bw'etyo. Okwesiga Bayibuli egamba nti akolimiddwa eyeesiga omwana w'omuntu, akolimiddwa eyeesiga omwana w'omuntu, ayina omukisa eyeesiga Katonda. Kati ebintu ebisinga ne bwe baba nga abantu baffe, tubagendeko mpola, tubatambulireko mpola, tusobole okuba nga tetuzindibwa mbeera ate esobola tuzza mabega na tuzza mu bikolwa by'omulabe Sitaani. Mukama abampeera omukisa era Mukama abanjagalire. Mbaagala nnyo, mbaagalira ddala. Amiina. Bw'oba nga owulira oyagala kulokoka, mbadde nkusaba olunaku lwa leero luneme kuleka kyekimu.
ng'oyagala kujeemulukukira Katonda, mbadde nkusaba omukono guno ogumu ogwa kkono guteeke mu kifuba bw'oti, guno omulala ogwa ddyo oguwanike waggulu, oddemu ebigambo bino bye nkugamba. Gamba, ayi Yesu wange, nkwebaza olw'olunaku lwa leero. Nkwebaza Yesu olw'ebigambo bye mpulidde. Taata, nkusaba owandukulule amannya gange mu bitabo by'abagenda mu Geyeena, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu, era ku lunaku luli nga oyita abalonde bo nga nange mwendi. Weebale Yesu, weebale Mukama, nkwatudde okuba omulokozi wange. Nkuwadde omutima gwange era nkwatula obeere omulokozi wange. Weebale Mukama, ekitiibwa n'ettendo byonna bikuddire. Amen. Kale, mukwano gwange mpuliriza, abadde mpuliriza oba abadde ndaba, nkwebaza. Bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo, bansonyiweko katono. Bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo eby'obulokozi, mbadde nkusaba oteeke emikono gyo mu bbanga. Emikono gyo giteeke mu bbanga, nkusabire. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata, ndeeta abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi abatudde ekigambo kyo, abatudde erinnya lyo. Nsaba Katonda ffe obanyweze Mukama. Taata, aliyo naffe abaddamu obuto okulokoka. Nsaba otunyweze Kabaka w'abakabaka. Nkusaba Katonda ffe otunyweze Katonda ffe Taata. Otutaase mu kkubo lino ery'obujeemu Mukama. Tutaase Katonda ffe tubike mu musaayi gwo Mukama. Nyweza abaana bo abatudde obulokozi Katonda ffe Mukama. Tunyweze Kabaka w'abakabaka, tulage ebyekisa Katonda omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nyweze okukkiriza kwaffe Mukama, nyweze endowooza zaffe Katonda ffe, tunyweze ffenna. Otulage obulokozi bwe Mukama, otulwanirire Kabaka w'abakabaka, otwambaze amaanyi n'ekisa Mukama, twongere okujeemulukukira, ate tulwanagane n'omulabe waffe Sitaani, era tumumenyeemenye naye anaatuddukanga. Weebale Yesu omulungi, weebale Taata waffe, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amen. Mukama mulungi, Mukama akumpeera omukisa, mukwano gwange. Kale, tugenda kuyingira mu kusaba. Tetusobola kumaliza service yaffe nga tetusabye. Tuyingire mu kusaba nga tumenyaamenya ebikolwa by'omulabe Sitaani. Bible wali etugambye mu Luka essula ya 19. Luka essula ya 10. Luke chapter 10 verse tusomye 17 to 19. Luka essula ya 10 okuva ku lunyiriro lwa 17 paka 19. Atugambye nti dabamba wadda amaanyi n'obuyinza, obuyinza tubuyina, kati tetusobola kumaliza service nga tetukozesezza buyinza Kitaffe ow'omuggulu bwe yatuwa. Kale, Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata, tukwebaza Mukama, tukusinza, tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa Mukama. Taata, tukwebaza nate n'olunaku lwa leero Mukama. Tukwebaza Mukama Kitange Taata n'olw'obuyinza bwe watuwa mu Luka essula 10 ya 19. Tukwebaza Katonda ffe Mukama Kitange olw'ekisa kyo. Tukwebaza Katonda ffe olw'amaanyi go Mukama. Tukwebaza Katonda ffe olw'ekigambo kye tuwulidde Kabaka w'abakabaka. Tusaba Katonda ffe Mukama otunyweze Mukama. Tusaba Katonda ffe Omwoyo Omutukuvu akke Mukama atuyambe. Mukama ffe tuli baana b'abantu, tetusobola kwawula. Amagezi gaffe Mukama Kitange ga buntu, ffe tetusobola kwawula. Ne tusaba Mukama Omwoyo Omutukuvu akke atuyambe Mukama twawule eby'omuwendo okubijja mu bitagasa, twawule emikwano emituufu n'emikyamu, twawule Katonda ffe ebirungi ebyekuweesa ekitiibwa n'ebitakuweesa kitiibwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata, twongere okukoowola Kabaka w'abakabaka, twongera Katonda ffe okukoowola Mukama. Tusaba Katonda ffe ofuge mu bulamu bwaffe Taata, fuga mu ndowooza zaffe Mukama, fuga mu makubo gaffe Katonda ffe Mukama. Taata, tusaba Katonda ffe weegulumize, tusaba
taata okke mukama otuwa omwoyo omukama kitange taata otuwa omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera tutambulire mu maaso g'omukama kitange taata nga tetulina kyakunenyezebwa tusaba katonda affe weegulumize mukama taata omukono gwo ogutayimpadde gukke mukama taata tukoowola mukama tukoowola katonda affe taata tukoowola gwe katonda maanyi gaffe tukoowola gwe kigo kyaffe mukama tusaba katonda mukama twambaza amaanyi katonda affe mukama tusobola okulwanagana n'omulabe waffe sitaani tusobola okulwanagana n'ebituze emabega mukama tusobola okulwanagana n'ebituleetera emmeeme ebbiri tusobola okulwanagana mukama kitange taata n'ebitubuzaabuza mukama kitange ssebo tutegedde mukama nti malayika mukama kitange taata ti sitaani ajjanga malayika ow'omusana naye ng'alimbalimba ng'anoonya gw'anaasuula ate mukama kitange era tutegedde ti sitaani ajjanga ng'empwali ng'empolo naye ng'anoonya gw'anaasuula naye mukama kitange byonna tubitegedde tusaba katonda affe otuyambe otunyweze mukama tuyambe katonda affe otunyweze taata tuleme kuseerera katonda affe taata tuleme kubeera na mmeeme ebbiri mukama tusaba katonda affe mukama okke katonda affe tusaba okke taata waffe tusaba mukama otulage obulungi bwo mukama tusaba katonda affe ke taata waffe mukama jangu okke mukama otulage ekisa kyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu katonda affe mukama tuyambe taata omwoyo wa mukama tukoowola omwoyo omutukuvu tukoowola ssebo jangu otuyambe kabaka w'abakabaka jangu otutaase katonda affe mukama jangu otukolere ebyekisa mukama ssebo jangu otulungamye mu makubo gaffe mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu era mukama kitange taata nga twambala amaanyi n'obuyinza watuwa amaanyi n'obuyinza mukama nga tukozesa obuyinza buli bwe watuwa mukama obuli mu Luka sura 10 layini ya 19 mukama watugamba mukama kitange taata totuwadde amaanyi n'obuyinza okulinyanga ku misota okulinya ku njabe ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'omulabe sitaani era watugamba tebitukolenga bina katono kati nga twambadde amaanyi n'obuyinza obwo tulumbagana buli mitego gyonna egy'omulabe tulumbagana buli maanyi gonna ag'ekizikiza tulumbagana endwadde zonna tulumbagana emyoyo gy'obwavu tulumbagana agalwadde gonna ga coronavirus tugalumbagana omuzimu gwa coronavirus tugulumbagana tugwokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu tulumbagana agalotolooto tugalumbagana tugateeka wansi w'ebigere byaffe tugwokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu tulumbagana obugumba tulumbagana ekyoyo ky'obugumba ekireeta obugumba tukirumbagana mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu ekireeta miscarriage tukirumbagana mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu tubiteeka wansi w'ebigere byaffe ebireeta premature death tubirumbagana tubyokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu ebireeta instability tubirumbagana ebikulemesa okunywera ku mulimu tubiragira biffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu ekyoyo ky'obutamaliriza n'ozimba ekizimbe ne kirema okuggwa n'okola emirimu ne gigaana okuggwa n'osuubula ebintu ne bikusala ebyo byonna tubirumbagana tubiragira biffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu tulumbagana ekyoyo kya losi wasindika sente zo ne bakunyaga wateeka sente zo mu bizinesi ne zifa ekyoyo ekyo tukiragira kiffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu tulumbagana omwoyo gwa rejection muzimu gwennyini n'osaba omulimu ne bakurejectinga buli wamu n'obanga bakurejectinga ogwo omuzimu tugulagira guffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu tulumbagana omwoyo gw'okulemererwa muzimu gwennyini tugulagira guffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu ekyoyo ekirugira mu kulemererwa tukirumbagana mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu tulumbagana ekyoyo ky'obutasasulwa tukiragira kiffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu tulumbagana ekyoyo ky'okufiirizibwa n'ogula enyumba banka n'egitwala naye nga babadde bakubanja obusente butono n'ogula landi ne bagitwala n'ogula emmotoka yo n'ofiirizibwa ekyoyo tukiragira kiffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu tulumbagana agooyo gonna agakugoberera agajjira mu kirooto agajjira mu birooto agooyo gonna agajjira
n'ojjukira mu birooto n'oloota maama wo yafadda naye n'omuloota ng'akuyitaayita n'omuloota ng'akuleze n'omuloota nga mutudde ku lujjuliro agaloota ago oba n'oloota taatawo oba n'oloota jjajjaawo naye nga yafadda agaloota ago tugalagira gaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tolina kulya na mizimu tolina kukola kijjulo na mizimu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu n'oloota agalootolooto ng'oyambadde obuyunifoomu obukadde n'oloota agalooto ng'oyambadde obugoye obulimu ebituli esaati ng'erimu ekituli esaati ng'empale ng'erimu ekituli n'oloota nga tolina saati ng'esaati yeebuze n'oloota ng'onoonya engatto ng'engatto zo zibuze n'oloota ng'olinnya mu pupu ng'olinnya mu busa ng'olinnya mu bibi ng'olinnya mu by'olinnyamu nga bicaafu tulagira emyoyo egyo gyonna tugiragira gife tugikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu buli galootolooto gonna agakuze mabega tugalagira gafe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu na buli nteekateeka yonna embi ekyoyo eky'obutakola n'ofuna omulimu ne bakugoba buli kaseera bakugoba agalootolooto agagabi n'oloota nga bakugoba n'oloota nga bakubbako empapula zo n'oloota nga bakubbako properties zo n'oloota nga kusala enviiri ogenda okukakana nga enviiri zo teziriiko ogenda okukakana nga n'abaana bo olaba baabulinganga ababasaze enviiri ago gonna agalooto tugalagira gaffe ebyo byonna byonna emyoyo gyonna pulaani z'omulabe sitaani byonna tubiragira biffe tubirumbagana tubyokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tubiragira okwokebwa tubiragira okuzikirira mu Yesu Kristo omwana Katonda omulamu na buli nteekateeka yonna ey'omulabe sitaani buli nteekateeka yonna ey'omulabe sitaani emyoyo gy'okutamiira emyoyo gy'okudda emabega bad relationships bad friends ebyo byonna ebikuleetera emikwano emifu naye nga pulaani gyagyo nga baagala kuzikiriza nga baagala kutta mwoyo gwo baagala kumalamu kukkiriza nga baagala kusendasenda kuteeka mu kutwala mu ssabo ebyo byonna tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu na buli nteekateeka yonna eya sitaani ebadde kwekiikamu ebadde yeekika mu mirimu gyo ebadde yeekika mu bibyo tugiragira efe eyokebwe omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tukoowola amaanyi ga Katonda gakke ku bulamu bwaffe tukoowola amaanyi ga Katonda gakke mu bulamu bwo omukono gwa Katonda gukutemere ekkubo omukono gwa Katonda gukulaga emikwano emituufu n'emikwano emifu gukulaga emikwano emituufu gy'olina okukwatagana najo osobola okuzimbibwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda akutemere kuba atali kubo gw'abadde takola Mukama akutemere kuba atali kubo akuleetera emikwano emituufu gisobola okutuusa ku kyamagero ekyo eky'omulimu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda ayongere okuwa obugabirizi Katonda ayongere obukuumi aleete financial breakthrough mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu aleete financial stability ove mu mabanja Katonda akuwe financial stability olekerawo okwewolaawola mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu akuwe increment okulaakulane akuwe increment mu buli side zonna mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu akuwa obulamu obulungi akuwa obulamu obweyagaza obulamu obutalimu ndwadde obulamu obutalimu yadde okekera oba okekejjana akuwe favor nga buli wootuuka bakuyaayanira buyaayanizi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda akwambaze ekyambalo kya favor munsonyiwe Katonda akwambaze ekyambalo nga kya favor mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda agaziye ensalo zo buli side ogaziwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda anyweze obufumbo bwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda akolera embaga ey'ekyamagero Katonda akolera okwanjula okw'ekyamagero Katonda asomesa abaana bo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu abaana bo basome olabe pate za graduation mu lujjalo ate olabe ne pate za introduction n'ez'embaga mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda akugulirewo enzigi Katonda akusanyuse akuzimbire ennyumba ove ku kyeyo ng'olina woosula ove ku kyeyo nga topangisa wabula ng'olina woosula ate nga olina ne capital ng'olina omulimu gwo Katonda akutemere kuba atali kubo akugaziiriza ensalo akusanyuse
akuwa omukisa, akugulirewo enzigi, akusanyuse mu nsonda zonna. Weebale Yesu omulungi, weebale taata waffe omwesigwa, weebale Katonda waffe Mukama, era tukoowola omusaayi gwa Yesu guke ku bulamu bwaffe, gutubikkeko kabaka w'abakabaka. Tukoowola omusaayi gwe Mukama gutwetooloole, gwetooloole abaana ab'obuwala, gwetooloole abaana ab'obulenzi, guleete obujulizi mu mayumba gaffe, guleete obujulizi mu byonna bye tukola. Katonda awa omukisa emirimu gy'emikono gyo, buli ky'okwatako kirabe omukisa. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye, amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala ku Ayi Katonda n'okusekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo, amiina. Mukama mulungi, Mukama abanjagalire, Mukama abansanyusize, era nasiimye nnyo olunaku lw'eggulo olwadde lwa Mother's Day. Mukama nalabye nga abakozesa mwebale kunjagala, mwebale messages zonna nazirabye. Mukama abampeera omukisa, abansanyusize, mwebale kunjagala. Nange nno bambi mbaagala nnyo, naye ate Katonda waffe yasinga okubaagala, era nga mu kwagala kwe kwonna aleme kulemesa kirungi kyonna, wabula buli kyonna ky'oyaayaanira Mukama akikumpeere. Programu zaffe nga bwe zibeera ku Salvation Ministries, aba Word of Salvation Ministries babatumira buli lunaku babatumira. Kati programu zaffe nga bwe zibeera, tubeera ne lunch hours. Lunch hours zitandika ku ssaawa 6 ne ziggwa ku 8. Ebeera Monday to Friday, okuva Monday paka ku Lwokutaano. Monday to Friday ebeera lunch hour, tutandika ssaawa 6 paka ssaawa 8. Ne tubeera ne Sunday service etandika ku ssaawa 3. Sunday service etandika ssaawa 3 paka ssaawa 7. 7:30 tuba tufulumye, tuba tugenze tuzeeyo waka. Then ne tubeera ne night prayer. Night prayer ffe tukyakola emu, era ebeerawo ku Friday etandika mu mwezi. Friday etandika mu mwezi, first Friday of the month yebeera night prayer yaffe. Mukama abampeera omukisa, Mukama ayongere obbanjagalira. Counseling tuzikola nga service ziwedde. Counseling tuzikola nga service ziwedde. Bweba lunch hour, after lunch hour, omuntu yenna ayagala okulaba omusumba awo wamulabira. Bweba Sunday service era bwe tutyo bwe tukola. Mukama abampeera omukisa, mbaagala